أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه المستحق لجميع أنواع العبادة ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من غيث السماء ومن نور الشمس الهوى فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمان والنصح للأمة حتى أتاه اليقين فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحاب جر الميامين وعلى كل من اقتفى أثرهم وسار على دربهم وسلك سبيلهم إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تسبح الله نجل بيزا نجل متين دا تسيمي تم سبح جل جلاله أتسيكو بتبين كبنا بان تبفي نأمي النبي محمد صلى الله عليه وسلم وكتوالي زوم تسبح الله أو نياب ردي إن ردي زبالوما تم سبح متونزي الله أما لذا بيني بزيبوي بزيبوي بيابوي تم سبح الله atuwenye ebitonde bye ebibi tumusaba Allah fule Uganda yaffe ensi ey'emirembe ewamu n'ensi z'abasiraamu zonna okutwaliza ewamu Allahumma amin. Tugenda maaso n'omusomo gwaffe oguyitibwa Qisasul Anbiya, ebyafaayo byabannabbi, ebyafaayo byaba nabbi. Wetwogerera twatuuka ku nabbi wa Allah gwe bayita Musa alayhi salam. Ekyafaayo kye tukiruddeko ate era nga tukyagenda nakyo mu maaso biiznillah, kuba twagamba ye nabbi eyasinga okwogerwako mu Qur'an ey'ekitiibwa. Omulembe gwe ebibye byali tebirojjeka, byali ku mulembe gwe byali tebirojjeka. Baamawala abaali ku mulembe gwa nabbi Musa baali bayitirivu, nga bakulemberwa mawale Firauna gwe twalaba. Oteekeko Qaruna, oteekeko Hamana, nkugambye omusajja yabonaabona nabbi llahi Musa. Era bwe tuba twogera bannabbi abaasinga okubonaabona mwali mu bannabbi bebayita baulul azimi, ndowooza abatantu aboogera mulimu nabbi llahi Nuhu, ne nabbi llahi Musa, ne Isa, ne nabbi Ibrahimu, ne nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Abo nno baagumira ebisinga ku byabannaabwe ne babeera nga baafuna enkizo eyo. Abampuliriza, mukkirize tusenvule biiznillahi tabaraka wataala, nga tugenda mu maaso n'okunnyonnyoka ekyafaayo kya nabbi llahi Musa. Bwe tuba tuzizaayo akatambi, twalaba Allahu tabaraka wataala engeri gye yazikirizaamu Firauna n'awonya Abaisirayiri be yali atirigomya enkya n'eggulo. Yali abatirigomya enkya n'eggulo, abatirigomya enkya n'eggulo. Allah n'abataasa, naye byaggweera emitwe gigezze, baali bazibu nnyo. Bw'oba nga owulira buwulizi mputtu nga tolabanga kwazirina, soma ebyafaayo by'abantu bano ojja kulaba emputtu ze baalina. Baalina emputtu tozirabangako, emputtu zaabatuusa mu buzibu bw'otalabanga. Baabonaabona nnyo. Omanye emputtu tokiyita kintu kyakuzannya mbu kya bulijjo. Bw'aba mwana wakanga alina emputtu era omulaba embeera ziba za njawulo. Eggumegume ez'emputtu bwe ziba mu mukyala era ayinza okukusobera, anti oyinza okulagira n'olowooza oba awulidde oba tawulira, n'agugira ati ogira onaagira ati kibi nnyo emputtu okubeera mu muntu. Era kaabe musajja nga yazirina, omukyala ayinza okugamba binsobedde. Agenda n'amugira ebintu ebirimu n'ebitalimu byonna omusajja abitwala nga byebimu. Mukazi wattu era biyinza okutuuka n'emusobera senga omu ku bafumbo ababiri aba n'emputtu, ebintu ebiyinza kutambula bulungi n'akatono. Tuba tusomye ebyafaayo ne tubyetegereza. Emirembe mingi ekyagizikiriza, ojja kugenda kwetegereza ng'obwononefu ye nnamba emu, naye nga nnamba bbiri ejja kujja nga zaabanga mputtu. Abantu bannabbi Saleh, abantu abo baasaba nabbi Saleh oba baagala
abere babere nga bamukkiriza oba ayagala babere nga bamukkiriza abajjire mu lwazi baalusongamu abajjiremu engamiya era ne bagamba nga ngamiya kika bwekiti ne bwekiti ne bwekiti bw'onookikola tujja kukkiriza. Allahu tabaraka wataala teyavanga mu bannabbi be n'asaba omutonzi Allah najja mu lwazi engamiya. Engamiya yakola omulimu togulabangako, yalinene bulungi ng'amata geevaamu mayitirivu ng'esaavinga amata bonna ne banywa. Allahu akbar, byaggwa abantu abo bakkiriza tebakkiriza ne bakola ekyambyo n'ekisinga ku butakkiriza ne babeera nga batta engamiya. Olabye emputtu, engamiya yali enywa ku luzzi lumu n'abantu abo. Allah yabagezesa naye nga kigezo kyangu okuyitako. Nabiyullahi Salihi ng'abannyonnyola Allah kikyayagala, Allah kikyatayagala, ne baguguba nnyo kati ne beewerera engamiya eyo okubeera nti bagisaanyaawo. Ekyafaayo ekyo twakyogerako bwe mba seerabidde. Allah yabagamba nti babeere nga banywa olunaku amakulu base n'olunaku lubenga lwabwe, engamiya obunene bwayo n'omulimu gwekola ogw'okubanywesa amata ebeere nga nayo enywa olunaku lwayo lweyawulidde. Emputtu kintu kibi nnyo, kubanga kyebaali bateekwa okukola nti basene amazzi ga nnaku bbiri, kuba olunaku olwokubiri lujja kubeera ng'engamiya ekola ki olunaku olwo, ebeere nga ejja kuba nga lwaŋŋamiya enywa. Kati olunaku eŋŋamiya lwenywa bajja kuba balina amazzi mayumba, kuba baba baasinyiga nnaku bbiri agabamala. Kati zeeni bwe batyo babe nga bakola bwe batyo, embeera yali nnyangu. Oba mujjukira ekyafaayo kye twayogerako n'endowooza simmwe, ekya Usumaani nga twogera ku birungi bye yakola. Yagula oluzzi mu Madiina, waliwo Omuyudaaya yali yaluba baatalako, abasiraamu nga babonaabona n'amazzi. Omusajja ng'amazzi atunda matunde, talina ssente oleeta emmere, nga si byakusaaga, abasiraamu ne bafuna obuzibu. Omubaka n'alagaanyisa agule oluzzi olwo Roma, alugula nabbi n'amulagirisa ensulo z'omujjana. Osumaani teyakeerewa n'akatono, n'agenda ayogera n'omusajja abeere ng'amuguzaako ekitundu ky'oluzzi. Teyakeerewa n'akatono, ne bateesa n'amuguza ekitundu ky'ogundi ky'oluzzi. Kati abasiraamu ne babeera nga ekitundu kya Osumaani kiba kitegeeza nti olunaku luba lw'abasiraamu, olunaku lw'oyo Omuyudaaya eyali nnyini luzzi, ekitundu Osumaani akiguza radiyallahu anhu. Kati basahaba ridwanullahi alayhim ajmain kye baakolanga ki? Baasenanga amazzi ga nnaku bbiri. Olunaku lwa Osumaani baasenanga amazzi ga nnaku bbiri, kati olunaku lw'Omuyahudi alinda bakasitoma talabako. Nebimusobera yali alowooza ategeera nnyo, komba amagezi abalala baali bagalina nabo agasinga agage. Yagenda okulaba tekyali bakasitoma ye nnyini nnyini, ne yeereetewa Osumaani n'amugambo wange n'ekitundu ekisigadde kigule, ekitundu ekisigadde nakyo n'akigule. Tuba twogera ku birungi Osumaani bye yakola, era bwe tuba twogera ku bantu abategeera obugagga bwabwe babukozesa batya. Osumaani alimu abo abategeera obugagga babukozesa batya era babugobolamu batya, era kye bayita okuwaayo mu kkubo lya Allah kyekiriwa. Akyetaaga genda onnyonnyoke ebyafaayo bya Osumaani. Osumaani oluzzi n'alugula lwonna, Omuyahudi n'aluvaako, abasiraamu ne baba nga tebakyalina buzibu n'akatono. Kyekindeesezza ekyafaayo ekyo, tutuuse wano kuba nti bano abantu kye baali bateekwa okukola, abanabi Saalihi, babeere nga basena amazzi ga nnaku bbiri ku lunaku lwabwe, olunaku olw'engamiya baleme kugiteeta gikyankalanya ereme kufuna buzibu n'akatono. Ki kye baakola abantu abo? Enkomerero ya byonna, emputtu zaatumbeera nebiggwa nga basse engamiya eyo. Naye Allah yabagamba Nabi Saleh n'ababuulirira n'abagamba naqatallahi wa suqyaha, engamiya ya Allah, amazzi ga Allah, temukolta nsobi, kubeera nti munyiiza omutonzi Allah. Kye baakola ki abantu abo? Faakaruha, baagisala engamiya baagitta, beekolamu omulimo abasajja baali mwenda. Ekyewuunyisa, eyamaliriza yennyini mu kutta yali omu, abeeko baana mwenda, naye Allah bwe yali azikiriza bonna. Njagala
musike n'obwonge wantu awo nga waliwo ekibuuzo lwaki bonna Allah yabazikiriza ate ng'abaako abeekoobaana mwenda neeyattira ddala ali omu kati bano abalala oli ayinza okubuuza baali bazizza gwaki emputtu kintu kibi nnyo ate okulaba obwononefu n'otayogerako kibi ng'osobola okwogerako alal aqali ekitono ennyo omuntu atalina kyasobola kukola ng'obwononefu butambula yastankir at least yatamwa kati bano munnange baadaalimba bonna teri yafaayo teri yeewuunya kikolebwa teri yatamwa teri yapinga kaakati no Allah bwe yassa ebibonerezo byabazingako bonna okuggyako abakkiriza abaali bakkiriza nnabbi Saleh naye bano abasigadde bonna baalugenderamu olwaki babeera nga teri yagamba nti ekikolebwa kibadde tekisaana kukolwa fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha bonna n'abasaanyawo Allahu tabaraka wataala wala yakhaafu uqubaha tebatya ki ekinaddirira emirembe mingi gyazikirira ku mbeera efaanaganako bw'etyo nabiilahi Lutu abuulirira abantu abaali bakola emize ekyamu egy'okwagala basajja bannaabwe ekyafaayo ekyo mu kijjukira twakyogera baalumbanga abagenyi b'abantu nabiilahi Lutu baawulira nti tyafunye abagenyi naye lumu munnange tebaamanya nti abagenyi si be baabulijjo tebaamanya nti bagenyi bo balala baalowooza bagenyi ng'abantu baabulijjo kombe baali bamalayika byaggwa Allah abazikiriza naye nabiilahi Lutu yanakuwala nga tannategeera nti bano abazze bamalayika abagenyi baabo agasajja gajja gaduma era ku bimu ebyazikiriza muka nnabbi Lutu yali yeekoobaana n'agasajja ago mugabbirako kati abagenyi gye bali n'okukola sayini ez'enjawulo ewaka ng'okwekumya omuliro balengere omukka omukazi yali akweka obukafiri mu maka ga nnabbi muka nnabbi Nuhu ne muka nnabbi Lutu ba mu muliro obujulizi mwebuli mu Qur'ani mwebuli daraba llahu mathala lilladhina kafaru Allah yakuba ekyokulabirako ku bakafiri mura'ata nuhin wa mura'ata Lut mukyala wa nnabbi Nuhu ne mukyala wa nnabbi Lutu subhanallah wulira bakaba nnabbi balamba kanata tahta abidaini min ibadina salihain bali wansi wabaddu baffe abalongoofu kuba teri balongoofu basinga bannabbi naye ki kye baakola fakhanatahuma falam yughniya anhuma min allahi shay baakumpanya bannabbi ne bakweka obukafiri mu maka gaabwe ekyo ne babeera nga tekyabayamba kuba nti babaawe bannabbi bajja kubeera ng'abakyala abo bayingira omuliro olw'ensonga eyo waliyazu billah Allah tutaase qila dukhula nnaara maadafi bajja bagamuyingira omuliro n'abo abaguyingira abampuliriza emputtu mbi nnyo kubanga zaaleetera emirembe mingi obuzibu anti nga babagamba nti ekyo nedda nga bagenda mu maaso nga baguguba ng'emputtu zigenda mu maaso ne babeera nga byaggwanga si birungi n'akatono byaggwanga bazikiridde agasajja gajja gadume wa nnabbi Lutu nabiilahi Lutu ebintu ne bisomera n'agamba leero olunaku luno nga luzibu lunaku nga luzitoye luno nabagamba haulai qaum fala tafdahuni fi qaumi fi dhaifi nabagamba nete munswaza mu bagenyi bange abasajja nga bazisupid nabiilahi Lutu alowooza bano bagenyi bantu ba bulijjo kombe ba malayika Allah yataasa oluvannyuma naye nga munnange omusajja yatuuka okwebuuza nagamba fala tafdahuni fi dhaifi temunswaza ku bagenyi bange n'abagamba nti alaisa minkum rajulun rashid mumwe temuliyo muntu mazima temuli muntu mazima ategeera temuli muntu atoola temuli muntu mulongoofu mumwe era yatuuka n'okubanga musajja wattu ayogera kitasobola ekitoogerekeka kubanga nga mu kaseera ku kyekyali kisinga n'abagamba haulai banaati hunna atuharu lakum n'abagamba nti bawala bange baabwe basinga obutukuvu
bichibiranga kwagala musajja aba wasachi aba wasamusajja munne babo mbabafumbiza kati agasajja mmanyi bwegagamba iraga mala na fi banati kamina bamuga fi byabakazi tetubiriiko wa innaka lata'lam ma nurid tukamintu manchi chetwagala nabillahi lutu musajja watu byamuwedde kodda قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. سينغام بدين بسوبلا. سينغام بندنا ما نجي نيكو أتاكو. سينغا. بانتم مين بدين جاب بكولاكو. كم بي أكتاسا كوا الله كمل ما ساو بيبا جيني بيبو. نبا مغامبا. أباري بكولين بيرو جبريرو. قالوا يا لوتو. بامغامبا لوتو إن رسول ربك فتوفو ديري الله. تولي بابا كبير. لن يصل إليك توتي تبغينا كتوككو فأسر بأهلك بكتع من الليل كواتا موا بانتو ولا يلتفت منكم أحد توابا سيغالا ريفانس توابا كماغا ماغا كتون لما بيغا باكواتا مو وبا جيم وكجاكو مكازيو الله أكبر كازواني ونبيرو تيتينا جولونا نبانتو بالين تغيرا يابي نوبو نفو وابي إنها مصيبها إنه مصيبها ما أصابهم الله واتوا غامبا أجندا كفنا بليش بعند كفنا نجاب بعند كوزكيرا بعند كوزكيرا نسونجاجي يكويكا أبوكافير مكعنا بيروت إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب بامو غامبي انتقانو يا أبو ماتشا ألوزا غالي ولا الله أكبر أماتشا بغاتوك الله نعبك لكم فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها الله إليك ملائكة جبريل nafula waguru ne wadda wansi ngebe tebinaba enkube yabakuba yali amayinja waguru nafula yo wansi ne bazikirira saba Allah tuwonye ibone lizobye echi bazikiriza zali mputu nabi ilahi elutu yabulira abantu abebanga na bagamba lwaki muleta agazaga talabikwanga ko before atatuna rijala shahwatan min dun nisa mujawu obwagazi kubasajja bannamwe na ababulirira kaseera ne katambula munnange ibonezo bwe byajja tebyadda rivansi na katono bamalayika abo bayitirake wa nabi Ibrahim nga bagenze musanyusa n'omwana gwajjo kuzala oba abaana bajjo kuzala ngomwana oyo gwajjo kuzala ajja kuvaamu abalala makulu e nabi Ishaaka abenga ajja kuzala Yakobo kuba Sara kyalo nabi Ibrahim yali bambi amaze ebbanga atuuse okaddiwa nga tazaala Allah naagera n'azaala naye nabi Ibrahim yamala okutegeera nti bamalayika abo bamugamba tugenda kuba n'abantu aboonoonefu aba Lutu Allah tumi basanyawo omutima gwa muluma yali musaasize nnyo natukugamba inna fi halutun abantu abo bali mu Lutu Lutu yali mwana wa muganda we bonna bali bannabbi mbiseera bimu nebamugamba nahnu a'lam biman fiha fetusinga okumanya abalimu bali bamanyi maapu Jibrili yajirina bakya bagenda okuwona bakya bagenda okuzikirira nabbi Lutu n'abaali bamukiza baawona naye bano bazikirira Subhanallah oyinza nokwekanga teriira baali bamukkiriza muntu ngomu mbeera yali nzibu nnyo nabiilahi Ibrahim bweyamala okuba nti yali atidde abagenyi abo nabo bagira ayita nategeera nti bweyamala obbategeera kati falamma dhahaba an Ibrahim arraw wajaatuhu lbushra yujadiluna fi qaumi Lut baze okusanyusibwa atandisa ogga abamalayika ante bannange Lutu ate bano byagwa bamutegeezezza nti nno munnange aba abantu
bagenda kuzikirira era teri kigenda kuzzaayo bibonerezo bya Allahu tabaraka wa taala. Nabiyullahi Ibrahim namanya nti Allah asazeewo abampuliriza emputu kintu kibi nnyo kyaleetera abantu bano Abaisirayiri oluvannyuma Allah bawonya abagamba bayingire mu bifo ebitukuvu e Falastini baguguba ne bagamba inna fiha qauman jabbarin, wali abantu b'amawale manyo, wali abantu ab'amaanyi babitiibwa era bajjaaya nti ffe situjja kuyingirayo nkozi nga bamaze kuvaayo. Ne wabaawo abasajja abalongoofu ababagamba twaboogera abasajja abo Khalid bin Yukana ne Yusha bin Nun. Qala rajulani min alladhina yakhafuna ni'ama Allahu alayhi, baagamba idkhulu alayhim albab, mumuyingire fa idha dakhaltum fa innakum ghalibun, mujjasi kuyingira buyingizi nga nabbi Musa baabagamba mujja kuba muwangula. Ne baddamu ne baguguba ne bagaana ne bagamba qalu inna lan nadkhulaha abadan, situjja kuyingira yo tekibe ki hatta yakhruju minha, mpozi nga bamaze kufulumayo yakhruju min tetujja kuyingirayo. Qalu inna lan nadkhulaha abadan madamu fiha, situjja kuyingira ebbanga libana amalanga bakyaliyo tuganye. Ne babeeranga bakuba stampu ku bigambo byabwe ne bagamba nabbi Musa nti fadhhab anta wa rabbuka faqatila, genda ne katonda omulwane, idhhab anta wa rabbuka faqatila, genda ne katonda omulwane, inna ha huna qaidun, fe wano situvaawo tetusesetuka. Emputu ekyabatuukako kwe kubeera nti Allah yabasibira esiinaawo emyaka 40. Emyaka emeka? Emyaka 40. Ayagala okutegeera be bayita ab'emputu asome ku bantu abo oluvannyuma lw'okuba ntutegedde emputu ki kye zikola era ki kyezituusa ku muntu era ze zimu emputu ezatuusa ku Abuja hali obuzibu. Olutalo Badiri Abuja hali mu yafiira. Olutalo lwali luyinza obutayimirirawo. Abisufiyani mali agitaasizza ewonya asaze panya etuuse, bali kye bateeka okukola kola ki kumanya nti mali yaffe etuuse ate tufaaki. Abuja hali yagamba nja tuteekwa ogende Badiri batutegeere tunywe omwenge tusale omuziki engamiya esalwe zisalwe bikibe Allah balyoke batumanye ffe bali teyadde okuva e Badiri. Olabye emputu musiki abagamba nti mali maze okutaasibwa ate kiki ennyo kati agaana edda tuteekwa okulaga abasiraamu bano ffe bani byaggwa emputu zimutuusizaako ekyokya. Abantu bano emputu zaabwe tezaali za lunaku olwo wabula baalaga emputu mu kwegamba mu mbeera etali emu. Suratu Bakara esula eyo gyemuwulira Bakara yebante, oli ayinza okubuuza Suratu Bakara ate ebeeta esula yente? Mubufunze bino byonna byetwogera naye mulaba tudda mu byemabega bwe tukoona byonna tuli mu kusoma tuli mu byafaayo by'abannabbi era nga tetunnava ku mugaso n'akatono. Abantu bano okumanya baalina emputu baali bawangaala bikaakaka. Kati abamu baagenda ne batta omuntu, bwe baamala omuntu wano omutta baalina ebitundu bya baali bamanyi balina ng'egye ensalosalo zaabwe bamanya nti bano basaliza wano bano waliwo baali bawangaala bwe batyo. Kati bano abatta omuntu eno baamusuula mu bannaabwe, bwe bamusuula mu bannaabwe balumirize gye bamusudde nti be bamusse. Ng'omuntu bw'anatta omuntu n'amusuula ku mulyango gwa muliraanwa, ogambye nti muliraanwa yamusse. Kati ne batandika okwogera si ffe twamusseemu omwami, bwe bityo ebigambo ne baagala okuttiŋŋana. Ne bagamba naye aba ye tumenyeka ki nga tulina Musa wano baina azharina, tumulina wano tugende atuyambe ku nsonga tutegeere anti kalimu llahi ayogera ne Allah, tumugambe wano agende atuyambe. Manya tumugamba ategeeza atuyambe tutegeere yasse omuntu. Baalina emputu tozirabanga, bazze okufuna eddagala. Eddagala baagaanodde eyambisanga nabbi Musa bw'ali bawa, byaggwa ebibatuuseeko si birungi. Nabiyullahi Musa bwe yogera ne Allah n'amuwa ekyokkola. Nabiyullahi Musa n'abagamba wa idh qultum
يا موسى ناغامبا بانتو اذ قال موسى لقومه نبي الله موسى يا بغامبا بنا بانتو بي نا بغامبا ان الله يأمركم ان تذبحوا بقرة الله بغامبي انتنو مسارينتي إيه واذ قال موسى لقومه ان الله يأمركم ان تذبحوا بقرة شي ekibatawaanya ekyagala obbattisa obbettisa baagala bategeera ani yassa omuntu oyo nabiyulaahi Musa bazze kubeera nti abamala abajja mu nsasagge ze balimu abajja mu butategeera kigenda mu maaso ani yasse agenda kubeera nti abategeeza yasse yaani kati atandise obbagamba ate emputtu zikulembedde tuli ku mputtu z'abantu abo Allah atuwonye emputtu. N'abagamba nti waidh qala musa liqaumihi abagamba inna allaha yaamurukum an tadhbahu baqara allah abagambye nti musale ente ente olulimi olwo lwe lujja teryabuuza era omuntu bwaga nti mpise ku nte kitegeere nti ayise ku nte si njobe si ngamiya era si mbuzi si bwe kiri abampuliriza naye abantu bano okumanya baalina emputtu ng'abagambye nti musale nti kuba bakusala busazi nte ekintu kyandibadde kiwedde ensonga yali emaze okusolovingibwa naye ki kye baakola shaddadu ala anfusihim fashaddada allahu alaihim beezitoyereza ensonga allah naye n'agitoya bwe baagizitoya allah n'agibazitoyereza kale nno ensonga lwaki omubaka yagaananga basahaba kubuuzabuuza embeera etaggweyo ebitategeereka n'ebitajja n'abagamba abaasooka baazikirira kupinga bannabbi baabwe na kubuuzabuuza bintu bikola ki kuyitiriza kubuuza ku bannabbi yagenda n'abagamba lumu nti inna allaha farada alaikum alhajj fahijju allah balaaliseeko okukola hijja mugende mugikole omusajja nabuuza kigambiwe akrabun habis nagamba ndi nno akulu amin ya rasulllah buli mwaka omubaka nasirika omusajja nabuuza akulu amin ya rasulllah buli mwaka omubaka nasirika omusajja nadamu nabuuza omulundi omu akulu amin ya rasulllah nti buli mwaka omubaka nagamba nti nno nedda nabagamba nti lawrusulam nagamba nti nno senga ngambye nti ye kyandibadde ddala bwe kiri buli mwaka wamastataatum era temwandikisobodde amakulu nti okubuuzabuuza oku mubaka n'abawoningira mu kaseera ako n'abagamba mbeekesa okubuuzabuuza ekyazikiriza abaasooka kuyitiriza kubuuza nakwawukana ku bannabbi baabwe law kultu naamu la wajabat namga omulundi ogusookeddala senga ngambye nti ye kyandibadde kibakakataku era temwandikisobodde ani yandisobodde okukola hijja buli mwaka kuba buli mwaka ezibuwala ani yandikisobodde kale nno okubuuzabuuza ng'omaze okutegeera kintu si kyamweno ddiini kintu kiri ddenja kati baabano nabiyulaahi Musa abagambye nti musale nte omanyi kye baddamu qaalu atattakhizuna huzwan bamugamba obitaddemu kati katemba otandise bireeta mmuzannyo tugambye twagala kumanya yasse ate ogamba tusale nte bambi nno si yayogera wabula abagamba allah abalagidde musale nte baali bateekwa kukkiriza bukkiriza baali bateekwa kugonda nakukkiriza nti allah waaba yayogedde tetuteekwa kuddamu naye baddate kwagala kunyiiza nabbi wa allah Musa kutandika mukaza kanakataano bamugamba otandise kutuzanyisa otandise bireeta mmuzannyo qala audhu billahi an akuna min aljahili neyekingiriza allah nsaba omponya okubeera mu bantu ababuyabuya akole ki musajja wattu abagambye allah nga bwamugambye basigadde emputtu zitumbedde qaalu udu lana rabbaka yubayin lana ma hiya kaka tugambye bwe baazibuwaza ensonga allah n'atandika ogizibuwaza ne bamugamba tugambire omulezi wo katonda wooyo atutegeeze nte yeeriwa baali bateekwa kusala nte yonna tebibakwatako nte eyo yakkala ki ekyo tekyali kikulu wabula baali bateekwa kusala busazi nte liawal marra
nga yakabagamba ati nabillahi Musa bandibadde basalabusazi nga tebakoze eki tebongerezaako bigambo ga mukati wano batandise okuzibuwaza ensonga naye Allah azibuwaza balyoke bafune ekibonerezo ekidya mu mputu zaabwe. Qalu li walana rabbaka yubayin lana ma hiya, saba katonda wo atunyonyole ente yeeriwa. Nabillahi Musa qala innahu yaqulu, yayogeranga ne Allah nga bwe mbagambi bali bamitakalimu Allah yayogeranga ne Allah nabillahi Musa qala innahu yakuna bagamba Allah gam innaha bakaratun na bagambe ente ja bagamba la faridun Allah tani sobazi toyeriza wala bikrun awan senkolo nyo sento nyo baina dhalika eliya wakati fafaalu ma tumarun mukule kibalagibwa ne bongera abantu abo olobuya buya bwabwe okuzibwa zensonga. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, mugamba tubulire kala ya yefana netya. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun, qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u fakihun launuha tasurru an-nadhirin. Bandinom abagambe ngabambuza nti yakala ki nabagamba abagambi enteyo olabe Allah buli bazitoya nga bazitoyereza ente ya chenvu. Allahu akbaru faki un launa ate chenvu oyo e gamba shadidu sufra nga chenvu wa muyitirivu nnyo si chenvu yenvu moyo obulanga chenvu dala ate nga teko makwecho e tasurru nadhirin nga abatunulize basanyusa. Billahi alaikum abampuliriza mwalimu labye kunte ya chenvu olabi Allah jabatadde olabi jebagenda okutobera obutuufu ente bagifuna oluvannyuma naye ng'oggigwako. Allahu akbar, nga entuuyo ziyiise olw'ensonga nti ebintu babireetamu omuzannyo tebakomye ku ekyo. Qalu du'u lana rabbaka yubayin lana ma hiya, kati bitandise obbasobera ne bagamba tusabire Allahu oba omulezi wo atunyonyole ente yubayin lana ma hiya yeeriwa. Innal baqara tashabaha alaina, ente tusobedde kati we baayogera ekigambo kino bagenda okufuna obufulumiro ne bagamba wa inna mazima ffe insha Allah layo wakati bakomawo Allah nga ayagadde la muhtadun, tugenda kulungama okubeera ntukola ekitugambibwa bagonze kati Allah naabawa obufulumiro nabagamba qala innahu yaqulu nabagamba Allah bagamba innaha baqaratun nte la dhalulun tuthiru al-ardha, size zinente ezisima ezirima wala tusikila harufu bazina ezifukirira ennimiro. Ente eyo musallamatun la shiyata fiha, ng'eri awo mterevu bulungi teyina kamogo konna la shiyata fiha. Kakati bwe yamala okubira tooci eyo mukwetala eno n'eri entuuyo ziyiise ne bagikwako era kyali ng'ente eyo omuwendo gwe bagigula eddiba lya lijjuza golodi eryali gye muwendo gwali gugula ente eyo kati bakaalu lana jiita bilhaqi, ekugamba amazima kati geegogoze nago geegogoleese ne bagifuna ente fadhabahuha ne bagisala wa makaadu yafaluun, kabula kate bagaana okukola ekintu ekyo. Obuyinza bwa Allah bwe buno, agamba aya eno subhanallah Qur'an emanye ine obuwoomi bwayo, aya eno eringa yandibadde esooka ate yiina eno mukutambuza zi ayati ati obwongo bwo buno bujja bukomawo. Allah agamba wa idh qataltum nafsan, mukiseera we mwattira omuntu fadaratum fiha nabi basobera wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Allah nabiranga ajja kujjayo ekyo kyemukweka amakulu ajja kulagoya ani yase kati nabagamba bakulna dhribuhu bibadhiha. Allah yabagamba agambe nabillahi Musa bagambe bakubente ku mulambo era bwe kitwe bakikolanga bamaze ogisala bwagu kubako ne gwogera nti gundi yeyanzise ebyo nabi yewunyisa atali mukkiriza wabula omukkiriza yetabaako kye yewunya ebikwata ku mbeera nga bwezityo misomo sijja bigendamu kubanga biyinza okukola. Tulina abantu Allah beyeebasa emyaka 39 ashabul kahf, tulina gwe yatta emyaka 10 ono uzeru yayita ku kyalo n'agamba anna yuhi hadhi lahu baada mauti, Allah nazaawo abantu bano ekyalo kino Allah yamutta emyaka 10 n'amuzuukusa n'ambuuzaho mazeewo bbanga ki
yauman au ba'da kitundu mulunako oba lunako Allah namugamba omazeewo emyaka kikumi ekyewuunyisa emyaka kikumi engamiya afane gwawo naye ebyokulya n'ebyokunywa lamuyatasanna emmere gye yalina teyasaakaala teyagaga ate n'ebyokunywa tebyasaakaala kati Allah yagala omulaga kiyeebuuzizza mbu ana Allah n'abizaawo atya yamugamba tandika weetunuulire engamiya yo wanzuru ila himaalika walnajalaka ayatan linnaasi tunuulire engamiya tulyoke tukufuula ekyokulabirako eri abantu Allah ngeri kijazi okusamu abafumu kakati n'atandika ogitunuulira Allah n'agolola amagumba n'abeera ng'amezaako ennyama engamiya neddawo n'etambula wanzuru ila izami kaifa nunkizuha thumma naksuha lahma falamma tabayyana lahu qala alam anna Allah ala kulli shay'in qadir bwe yamala okuba nti yeetegeeza n'agamba nti kakasiza ddala ku buli kintu kyonna musobozi Allah musobozi jalla jalaluhu kati weewuunya ogamba mbu ente omulambo olwakubako mulambo gw'ente ku muntu n'ayogera eyamusse bwe kitobwe kyali kati Allah agamba kadhalika yuhyi llahu lmauta Allah bwato bwazuukusa abafu wayuriikum ayati Allah bwato bwabalaga ebyamagero bye laallakum taakilun obaoliawo munaategeera mukakasa nti tetulina kye tusenvudde nnyo we twakoma wabula tuugenze ne tugenda ku mputtu nekisobosi ne tubeera nga tusikayo ebigambo bino byonna tusigadde tufunayo tufunamu mukkirize tuwunzike ne aya eno yeewuunyisa oluvannyuma lw'ekyafaayo kyemuwulidde Allah agamba thumma kasat kulubukum emitima gyammwe ne gikakanyala mu butuufu enkakanyala mimbaadi dhalika oluvannyuma ne mba mukanyavu bwe mutyo ne gikakanya fahiya kal hijaara giyinga amayinja ate nedda wa ashaddu kaswa au ashaddu kaswa emitima gisinga obukakanyavu bw'emitima gyammwe businga obw'amayinja wa inna min alhijarati lam yatafajjar minhu alanhar waliwo amayanja ageyasayasa ne muvaamu ensulo wa inna minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu alma waliwo ageyasa ne muvaamu egundi emigga waliwo ageyasa ne muvaamu amazzi wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah lama yahbitu min khashyati llah waliwo amayanja ageyasayasa olw'okutya Allah kima gy'abantu mikakanyavu nnyo wama llahu bighafilin amma ta'malun Allah tagayalangako ku byemukola byonna bimanyi jalla jalaluhu abampuliza mukkirize tubenga bwe tutyo olwaliro bwe tutambudde omulundi ogujja tujja kuba tusenvula ku bantu bano oluvannyuma lw'okuba nti tutuuse ekyabaleetera obuzibu emputtu ze baakola Allah n'abasiba esiina emyaka 40 kati insha Allah tujja kuba omulundi ogujja tunyonyoka ye lwaki emyaka gyali 40 oboolyawo waliwo ekibonerezo ekyekwesoomo nga bwe tujja okulaba biiznillahi tabaraka wataala olw'abantu bano guguba emputtu zaabwe ne bagaana okuyingira ewali ebifo ebitukuvu falastini Allah nga bwe yali abalagidde ebyabaviiramu tebyali birungi tusaba Allah atuwonye emputtu inam allahumma jamil ladhina yaquluna sami'na wa ata'na ولا تجعلنا من الذين يقولون سمعنا وعصينا اللهم داونا بدوائك واشفنا بشفائك وجننا بفضلك عمن سواك واحضر عنا عذاك اللهم اجعل اوغندا بلدا امنا امانا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.